Shegera. Ewantu wano kizimbe kyange. Kizimbe kitali nti kya gulu. Mutegera bulungi. Kizimbe kya mu 1985. Bwana wali ofunye sente abantu baligamba wafuna sente jo juzi wana. Kyengendo okugamba nti nze family yange yemba musimbi. Achovola banti abantu abamanyi binajja nkwatako buba manyi. Naye nga bwe nagamba nti kati Uganda ejjudde politics, omuntu ne bw'aba alina ky'amanyi essaawa eno ku muntu ayogera kibi, tayogera kirungi. Ngera nze nina abantu bangi benkutteko, nina ebintu bingi bye nkoze eby'enjawulo. Naye bw'olaba nti omuntu bw'oba olina by'oliko nti yagwamu, naye ate mukugwamu okwo era bwe nali nfuna ssente sinna gwe nakubira ssimu. Nti munnange nzifunye okyegera bulungi. Ekyokubiri, sente simu nnyo, nti tulina kuziteeka ku lubengo waggulu ogende nga wetise owulira bulungi. Ekyokusatu, Ssaabasajja bwe yali atulagira okukola, sirina we mpulira watugambira nti mwetikke sente ku mutwe bazirabe. Nze ndowooza omuntu omugagga ye muntu alina assets. Ntegera bulungi kati nze wano wenina nina prime land. Omuntu eyagwamu wana awantu wendi wali mu bilioni zezigenda mu bilioni zezigenda mu mwenda. Ettaka poti eri ku bunene bwenkana kini gira ne bwe bayingirira. Nze kati wano kumpi ndi mbadde mu eka emu n'ekitundu. Ni kati bwe mbala ndi mu decimal zikati. Singa prime land tofaayo oba n'ebintu tebifaako abagezi ne bitwala. Nda sigamba nti sibu tabifaako whereby nti kati ngawa na wantu nayagala okudevelopingawo kuba nagamba njagala kuteekawo ekizimbe kye bayita podium house. Kitegeera bulungi gundi plani nene gagadde whereby nti bw'oba ogenda okuzimba ekintu nga kino mu kibuga si mu kyalo nti wo oyagala kumala gatandika gazimbawo, balina okuapprovingira plan ne bagikuwa ng'ewedde. Kitegeera bulungi, so togenda kuva eryo iwe bulooka otandike, no. I had to. Ekyokubiri, nze muntu abadde bize nti nina ebintu byange byenkwasaganyamu, ebya foundation, nebyabavubuka, nentambuza emirimu gyange omuntu omulala. Naye omuntu bw'asanga ng'ofeesinze ekintu kyo nga kikyo, tekikuwa lukusa gwe kujja kuteekawo kintu olw'okuba oli tannaba kuteekawo kintu, kubanga fenna muno engalo zino tezenkanankana. Kitegeera bwe nnaasanga essaati y'okuwa yeeno nti olw'okuba tuyitawo mpitawo sirina kujambala olw'okuba nti waya baagisiba waliwo ekkuba eriyitawo. Ekizimbe kimyaliro ndowooza oba ena oba etaano ne bakizimba okumala ebbanga eryo nga tokeetojja nakukebera ku ttaka lyokulaba bali weeriri. Okugamba kiri ekintu kiri kimu, omusajja bwe yayankrochinga ettaka lyange oba bwe yayingirira ettaka lyange najja nentuukirira aba LC kubanga basinga bonna balimanyi nti ettaka lyange balimanyi oyo azze buzzi. Ntegeera kati ng'omuntu omukulu awa abantu abakulu ekitiibwa, ero si yo nangi manya akakiiko ka wansi, bagamba Brian kaka n'omwami ono tumukwasaganye ompulya bulungi, ffe tugenda kuwa ekivaamu obulya bulungi, omwami oyo tubayite mutuule olabe. Mbala nze naye bannaye omwami ono yayingiriwa nenze situnda ttaka nze situnda ttaka lyange, njagala kuteekawo bintu byange binkulaakulanya kubanga bwe naatunda ate abaana bange banaasanga ki. Kati ne bagamba oke kumbe ye omuntu bwe navaawo ye yabalabamu aba LC. Kyegera bulungi aba LC munnaye omusajja yazimbanga misana na kiro. Kati nze ngenda okulaba ngenda okuddamu okuyita wano ninda nsala eva eri ndaba omuntu yeeyongere bweyongeze. Kyegera bulungi kati ngenda oba tugamba ate ensonga zino tulaba zituyitiriddeko omuntu oyo kituufu yayingira ewuwo kati osobola okwekubira enduulu amaze okutuuka eri kubaba bo balina endowooza egamba bweti mbusimanyi ekizimbe bwe kiba kituuse waggulu kiba kizibu okumenyebwa. Naye nze kye ŋŋenda okugamba abantu bonna obulira bulungi nti kooti weziri, naye bwe muba nti ddala ddala etteeka eryo nti gyeriri erigamba nti ate butusimanya tojjaawo kintu kya muntu ng'oli akozebwa ati, mugenda kuleetera abaavu okujolongebwa.
kati sawa zino muntu anizo gamba ya Brian White na yeba mubba president ulala na ulida haka abidenteze kuminga akubi ulu akubi ye kubiro mulanga mwero si fekati ata wantu nga fefetu singa no kufuno ebizibulu wachi tia bantu bakozesa amanya gaffe ulina gamba jakutia chekira bulungi wana mulabali muntaro agambe netida wala kisero ozan Brian White ya ino kujigiriza ni inga atenze nino kuluwanirili yange ekigera bulungi ate boda kubya bogerezi tuina ngirijo inza kutambula kugenda maso okuzaye mabega Brian White wabanga ninataka lya 85 isegeza kwa bantu bawano bakumanyi nyonyonyonze nkugambye ne bantu ma fuso mukumukoti obagulukululana lunana inze bino bagamba abantu simanya gito gwachi nti olowozanze tegera nyimbira za bayayi nula manti nsobolo kugera na haba binaze simu na kuata program jimuala bako jimuala kuata angako ngamba gamba bugambi kumanga amba wademu fechine chisenyi tuwa kuwa ngomupira ni tutanyira wane tukola chichi ni tukola ya ntuwa wakana wakani wadi Brian White wadev no kujamu interview ya feno otuyambi buyambi na ye ingiri joji zemi tunachakola njagala omuntu akulaba omuwe that brief kahisole akatono nyaka chisenyi katono nyora sikabili satu Adiche ngendo kugamba kumusajja alumba wano kafumbe mukasa road twali eddandoza walingawo omukyala bamuyita beat awo waggulu era kati wa chairman wa NRM nga bebatwala kuno nga waliwo ne musoke ya kyali wo kirungi chairman ki musoke wali ye chairman wano eno flat yange yali etudde muli muzine z'abayindi zino nga fetuzanyira wano ngende eri twaba abeno lwagarodi etugende netu basinga abaso social center eri waguruku igozi nesiti ngero rumba tuleta misinde nga umpira jiba jya migo uchegera bulungi ni batuza ngera wano defense bamwita bamwebuza simanye ero bona obo mulaba yasobola kuwaga interview nga yatukube emigo kunaba webitu uchegera bulungi so bana abantu abazo obuzinga balowooza nti fe eranze bwe mpulira omuntu ambulira ku kintu kya sente simanya Brian White fo kuvaayo nti okwate kikumi okiwa omuntu tutuba ntikweraga nti kulaga nti olina sente kuba nti gwe gw'omutima ffe gwe twabeeranga nagwe dda okyegera bulungi ng'omuzannyo omwana n'agula mwogo w'ataano otegera bulungi ne mugabana akawogo abantu nga mukaaga nakamenyamu nakamenyamu gamba ogwo mutima gwo okugaba tuba dina gwo kuva dda sigamba nti byaka kati bino byowulira nti abantu baagalira kiriwo oli nobeera n'ettaka oli nolaba nga atunda butunzi otunda kati bwotunda ettaka tosigaza eki so mu bufunze singa oba oba wakwogera ogamba nti gwakuya singa obadde wakudda mukyalo nga bamuzeeyi bakyaliwo obadde olina kudda ano mukyalo nze muganda wange ngenda kugamba tubadde basajja b'amaanyi era tukyali basajja b'amaanyi nze ebintu byennina Brian nze sikubanga zinagamba abantu wano mu Uganda ntegeera bulungi nti era singa katika ngenda kukulaga kya kabaka wange gwesinga okwagala wa Buganda singa yali wakudda okutandika kulaga bintu olowooza alina ebintu bimeka naye bwajjako atukubiriza bukubiriza nti emito emito mugumize ekibira mukole naye ffe ngeera abaganda bwe tuli nti twagala batuyita kati bamulya nnimiri tubeera awo mpaayo kakubidde wa ate yazirina kati nemubeera awo kuba ku minzaani gw'olina ki abaana bo balekedde ki gwe kiki kyoliko pulogulaamu ki gy'olina ekutwala mu maaso future gye twogerako omuntu abasinga balowooleza kyalwaleero na nkya naye leero nsobola okukuwa ekyokulya n'enkya nsobola okusanga nga wafudde Mr. Roundabout nendya ku lumba erwo naye kiki ekigenda mu maaso future gye twogerako abantu tebakirina abantu bali kwegamba mu bintu byakubategeerera onadde eri ebintu ffe abamu bye tukola tyayo ekyo wakimukozeseza bukozesa ekyo simanyi abamugambye ako nedda twagala nnyo nti abasajja abo nabo gye bali okyegeera bulungi kati kabaka gyali ku namulondo ye bwawulira nti nina omuzzukulu wange kirumira kimuwa amaanyi ti akwata ku bavubuka banne
abayigirize ekyokukola bana abavubuka olaba bino bye baali banze bagamba nti abeereeyo n'amansa sente bana abavubuka ennaku zinze lwaki nze nabayita mu mbeera eyo kubanga nze nkimanyi baagala nnyo era woba oyita abantu nti obampanga obanga oyita ebinyonyi olina okuteekawo kyebyagala osobola abantu bano nalina message tusanze wamukazi w'obbanazi ziraga nti muzinanga offices okwawukanako n'emirundi emirala ate naba oyingidde nnyo ababoda this time so akati nga ontwala awo njagala ombuulire kati kyotuukiddeko nga babbye ettaka lyo kyosazeewo okuzzaako era lwaki otandikidde mubavubuka ba booda essaawa zino ettaka lyange lino nsookere ku ba booda ettaka mbadde nagenze ku Old Kampala police ne bankwasa gundi department y'ettaka ne filing omusango gwange nga ne ku LC2 weguli nga nsaba ba intervening mangu omwami ono bamugambe asooka alekeraawo okuzimba buli omu ajja ebiraga bajja opening boundaries naye n'ekirala nsaba abantu abali eyo ewammwe kino lwakuba simanyi niye mujja kunsonyiwa ba Buganda Land Board bambi mutuyambe nti mu nsonga nga zino bwe mba muzze okupima ettaka muyite ab-LC oli takuleeta buleesi otandike ku opening boundaries mugenda tutemaganya ngaali tutemaganira wakati mu Buganda ewa Kabaka lino ttaka lye kwe tuli niye singa musooka okusanga abatuuze banansangwa nomuyita noyita ne neiba n'abeerawo kubanga ffe tebaatuyita muli ku ttaka lya Kabaka kitegeera bulungi kati tosobola kuba nti wali eri nga te bampita ate ne neekwasa ne ba LC tebakimanyiiko okyengera bulungi omuntu akugamba mbu simanya bampa liizi lwe lunaku lwe lumu liizi ey'ekinaana mu etaano osobola nogingamu omuntu eyaguze ettaka mu 2015 kati gungamba otya mbu liizi zegatira nu mu bantu wa liizi lwe lunaku lwe lumu kwegamba olaba emivuyo egyetobese mu by'ettaka nti ewamu ate abantu abandibadde batuyamba be bakola obuvuyo naye mbadde bambi nsaba simukulagira nsaba ensonga eyo mugitunulemu nti bwe mubanga mugenda ku nsonga z'ettaka tuleke kutunulira kino kya mu nsawo nampadde ki ono akoze atya tulabe nti tuweereza Kabaka bino bintu bya Kabaka tufe abaganda ate betutandika okulwanira waneeno mu centru mu bintu byetumanye ebya Ssaabasajja Magulu Nnyondo ate tudde gundi yatemye gundi lino ttaka lye ate ng'abalikolamu ddala twafuna ofiisi eyaffe eyeetongodde mbutuufu tuba byetuliko naffe tubanga abali mu mivuyo ekyo kyenyinza okunyonyola kwekyo ndabe oyanga taddewo ofiisi n'oleeta abavubuka kiki kyopulaninga nga bw'omaliriza amateeka g'ettaka lyona buli kimu nze kati wano manyi abavubuka abadde basinga babadde banstominga wange bajja wange nga balina byebaŋŋamba kino ekizimbe kiri wano omanyi bagaa ne bwoba n'omukadde omukadde taffa tebattamutti sobola okubeerawo wano abantu webanjagala nebansanga netwogera byetukola ki bituogera folinga ku channel wabi nebya proposal wandika proposal kolaki soka kati wano tulosuubire nti wezigenda okujjanga ate kati abantu ba proposal nina kati enkola empya gyenjagala tulina okutandika okwekenenya juduli nagaba nnyo sente zenyinza n'okugamba n'owakana okyegera bulungi nti bannayuganda balina ekintu kyenaga nti buli kimu bakikyusa mu politics owulira bulungi twabawanga sente nabagamba ezo sente za falo oyo muzirye fenna mugwanga wano tunoonya ssanyu tunoonya mbeera nungi tewali akulimba era abakulembeze bonna ne Ssaabasajja asanyuka nnyo ng'abantu bwe bali mu mbeera nungi abaana basoma abaana bagemebwa epewoza zitambula buli kimu nteekateeka za Ssaabasajja zitambula neza gavumenti ntegeera bulungi akati ddala omuntu bwakugamba nti sente ze bakuwa zirye gwokolerera ki ekyandibadde ki kubanga nze ndowooza nti omuntu bwoba nti kale oga nti omuntu oyo tomwagala kuba buli omu nze buli omu alina byawagira oba buli omu alina kyayagala okusinziira waaba alabidde ekitangaala gwega nti a sente zikozese n'ebyakugamba bwoba olaba nti bikujja kumulaba tobikola ki tobikwasaganya
naye abantu tubajjidde ddala ku mulamwa munde ssente bazikuwa tuziku fenna tuli wano twagala eggwanga lyaffe litambule nti tugenda okuva mu nsi eno nga tulina ate akabonero Uganda nga yeyongera genda mu maaso nga atetedde amabega gyakola ki tegera bulungi so ababooda bano ababooda bano batambulangako nnyo nange ebiseera ebisinga kati bwe bandabi era ne baddamu ne balaba omusajja waabwe niye ku luno nabadde mbagamba nti kumanye boogera nnyo ku kyalo ndizini nnini ezibamenya nagenda n'afuna booda n'agisondera ebbanga n'ekitundu nabagambye nti nze ndowooza tutandike okufuna abantu abali fully registered obule bulungi ng'omuntu alina endagamuntu ye LC mutegedde tutegedde ne stage kwali ntegera bulungi tutegedde ne bakyamaani bo at least buli stage tutandike okufunayo nti booda booda bbiri obule bulungi nga zakibanja mpola okyegera bulungi ozibawa gwe n'omanya nti bajja kuddiza ssente originally ziwazigulamu bunakitundu kati bo bwe balina okufuna omuntu agivuga omubira bulungi obula bulungi agivuga ngaza mu kibiina kyabwe teziddawo tezisooka kudda wange we batandikira okuddiza ewange wewa tegera bulungi nga at least bafunyeyo ate endala piki meka katugoyagala bazeeki tegera bulungi essaawa ezo nze kyenjagala nze kyegwe wali kyenjagala baze njagala banzirize obukadde bwange obuna niki n'ekitundu bwene obuzibu buli mu zirondizi zino byonna sobola bikola nga ebirubirwa birungi nina bagamba njagala bibeerewo mu myezi mukaago baba bbanga ki nze essaawa zino ŋenda kusooka tube nga tufuna omusomo tweyitemu twogere twetegeere ngatyo ekintu kyekimu kyenakola aluwa nagenda mu baana abo nensooka nembategeera bwemala obbategeera ate bambi ne baagala era nkola ekinzireyo naye saagala kuddayo ng'abaana abo mbaleka mu kifo kyekimu naggamba nti njagala mbatwala abaana abo wensobola obbasikiringira ate baddeyo buzzi nga balina engeri kiki kyebapiikinze kyebasobola okukola ekijja okuvaamu omulamwa otegeera bulungi kuba bino ebyogenda enkya noyogera n'abantu nokola bwoti obaguwa akavaawo ati omulala najja n'abasigamu byabasizeemu kyetaagisa ssomero omuntu waali ng'abantu abo tebali accessible ng'osobola okubagamba ebintu byo ne baba bipiikinga ne bavaawo ng'omuntu akyuse omulundi gumu nga tumaliriza ku mbozi ya woofiisi wano omuntu eyeetaaga okweyonga ku woofiisi eno owa booda nga ayinza okuba naye ali interested akola ate because kati woofiisi tugatugambe nti nzigule tonaziddiikiranga nti ozigudde ŋŋenda kuzigula kuba kati wano sigamba nti tumaze okuzimba nti oba kiki naye right now wano wendi wensangibwa musajja alumbwa road lubaga road kakati awe tugenda okugenda nono omundi nungi eyokuwa abavubuka booda lwenasimba okusangana nakusanga busunju nga naye gundi nungi ati ebintu byo tobyogerako wabako kyokozeeko ne bwotuuka mumakkati awe kapacya webifiirira busunju oyogedde bulungi nnyo njagala ntunule mu kamera bwe nti ekyo kintu kyoŋŋambye kitufu nnyo naye kankigireko enkofiira kubanga waliwo kyebayita okubuzaabuza ne bagamba nti omuntu oyo byakola abuzaabuza is just confusing talina kyaggusa bebika bibiri nze ŋŋenda kugula emmotoka ŋŋenda kukola bwe nti waliyo nooli emmotoka ŋŋenda zigula ziiziri wali ne zikaddiira mu parking kati oye Brian White kaakati nze at least ŋŋenda ogikulaga ng'ogirabyeko era n'okakasa nti yange naye kati kyoyagala okugamba nkale waliwo wakati wennemere okugulira amafuta kati kankunyonyole nagenda ku ttaka eryo ettaka eryo nga bw'olirabye obunene bwalyo oba bwe nalibalaga ettaka teryalyawo nti kisaalu kwaliko ba squatters obulya bulungi essaawa zino Brian White mumumanyidde mu kiti kyakuyamba era kyovudde olaba ndowooza ne wano ebintu bino nabitwalanga mpolampola bisobole okutambula obuki obulungi ntegeera bulungi essaawa zino weebe nti ebintu bino nabikwatanga mpolampola gwe mutima gwange abantu abo nabasanga oli ng'agamba kwakulidde
ekegera bulungi waliwo abazaaliddewo waliwo abalina amalaalo kyegera bulungi ng'olina okubawa period of time ntegera bulungi ng'olina era nandikulaze ebiwandiiko nti projekiti eyo naji na kitekicha wange ne inginiya na depositinga milioni 3 mwe mitwalo 7 eja dola investinga wa nali nti already nasasula kwe kuliwa kusenda kuwalaba ntegera bulungi kati bwe twatuza olukiiko lw'ekyalo ne bagamba oli mwana wa kuno ogwa bukojja kubanga eri tulinayo bukojja ne bagamba kigenda kuwulikika kitya ate ng'otutwalaganya ne basaba obudde bansaba emyezi 10 ntegera bulungi banoonye we bagenda mpola mpola kati nga gwe ali eri akirabo olina okugamba alemeddwa okyegera bulungi naye nze sirina kukola bintu ku pressure ku impressing abantu nti kiki ekiddako omuntu yenna muzeeyi Simon njagala ku nsi kuno omanyi gakuweewa munno oba nego oba negookubidde tokolanga ekintu ku lw'omuntu kiki kyayagala okyegera bulungi nze nagamba abantu bange kambawe obudde obulira bulungi siina gye ndaga wali wange nja kuzimba katubuuze kyekikubuuzizza kuba abantu beebuuza Brian White takyalabika alabwako bantu bamunabamu bakyalire bayitabaone bakyali babangamba benyinyinyini bannamawulire nti Brian White waba akwagalanga akukubiranga gamajantu bye ku ssente bwe mumala okulyanga akusiibula Brian White kati yafuukira ddala wabbula kyekyakubuuza ekyo si kintu ekyo nti omanyi nayagala nnyo okuteekawo oluganda ne baganda bange ate bo lwebafuula ndowooza oba olw'okujeregerera waliwo omuntu akwagala genuine ate ne waliwo omuntu ayagala okulaga obulazi nti akwagala nze nina abantu bangi benalaga ekitangaala nti bannange mukeera enky abasajja bano ne babawalula walula mabaala ekyegera bulungi naye omuntu naawe olina okutwala akaveera ewaka lwaki omuntu akuteekawo olunaku lulamba abantu nentandika obbawo endowooza yange ekyegera buli kyova olaba nti kyo bizi kati agenze adiclininga buli kimu nakyonoona because abantu nababikkula obuki obwongo abantu balina bwongo nti omuntu yakwatanga emitwalo 5 obulira bulungi n'atula mu motoka natandika okugamba abantu nazifunye bwagenda walijjukira biya wa sente meka biya ndowooza bakureeti 7 nagula kati kuleete obbiya w'emitwalo 3 mwe kati bakamera bamwe engeri gye mubizuuminga oli ayina nzibu baaba okyegera bulungi nalekawo kuleete 3 oli yafunye sente naye ebyo ebintu byonna kati bwe namala obbikola bwe nti nendaga abantu nti sente ziba bwe ziti entuufu okumansa sente okutuufu kwe kuno kakati ne bana bakyova olaba nti nabyabasama byaggwamu pressure naye luli naumbesu nga bagenda kujja batujoge naye akati mwalaba ku sente nemutegeera mwaka okrismasi y'omwaka oguwedde baneguniza abasama zasala tetunayona balanga guno omwaka kubanga muli babuufu okyegera bulungi gwe kati omuntu akoze sente njagala okuwusaba nayuganda omuntu akoze sente essaawa zino omaze ozikola okyegera bulungi bwobuze nga ddala ozeewulira gulawo gavana nti oli socialite abaana bayingirire bwereere ate lwaki mubasasuza abaana bagenda mu festive season beyagalire ddala bulungi okyegera bulungi kiggwe babikkula amaaso n'opyata ate akati wuliriza omuntu bwamala okukubikkula amaaso kiki kyakutegeeza nti zuukuka amaaso olina okwekolera osobola ofuuka ekyo kyolaba oli kyeweegomba ye muntu omutuufu omuntu akuzza buli dakiika mbu teekawo engalo ekyegera bulungi I don't think nti gwe budget yo eri ku 5,000
kuliko landlord, kuliko mwana wa soma, kuliko okweyambaza bintu bingi. Kati omuntu alina okulagana ganti bannayo Uganda muleke kusigala nnyo mabega. Ne bana abantu ababagenza okukolebwa lwalina ebizibu. Okigeera? Balina ebizibu. They have to come back. Osanga omuntu abantu abamu tebalina na mayumba mu kyalo. Waabwe ugenda okutuuka omusajja wano abalaga golofa naye nga wotuuka ewaabwe kukuba miranga. Kitegeera bulungi ze wagende wange ebusunju. Tewalabawo? Kitegeera bulungi? Byebyo Kabaka byatwagaza bagenda baagala okuva mu nsi nga balina bwe balese abazzukulu bannambi bye tutwala mu maaso so si bino nti gundi azze era lwakuba nti bambi amawulire gano nga bwe mugalaba mulina okutandika abantu bano nze kambabuulire mubawanga okusoomooza okusoomooza omuntu omutunuzaamu kamera ne microphone mubawenga okusoomoozebwa kwa maanyi nti kakati eggwanga lyaffe nga bwe tuliraba mwe kati gw'ogamba awezezza ku ssente mutukuliddewo ki ffe nga abavubuka abasigadde eno mutukuliddewo ki kiki nteekateeka ki mujja kulaba nga ne bino ebintu by'okubasiriwaza biweddewo awo nyumi kaka tugende ku nsonga endala mu bbanga w'osirikidde abagagga bazze ababaddewo ne baddamu ne babbulukuka nga bagezaako okutulaga nti sente weeziri okugezaako okutukakasa nti oyo gwe mwali mulowooza nti alina sente takola ki talina olowooza lwaki abantu bavuddeyo nga baagala kukyalenji nga gwate nga Uganda ebadde erina abagaga ab'enjawulo ati kakati omanyi kyekiri kyenkugambye omuntu yenna ayogera amazima wano e Uganda tebamwagala nze nga bwe nakugambye nti natandikawo okugyawo ekintu kyabacriminal gangs kino niye abantu abanoonyisa bayitirivu okyegeera bulungi kubanga awobosa omulimu okyegeera kakati bano nzenze nagreta kiri kyekuga ekyokugula abantu amaaso nti omuntu luli ng'akwata ekibaasa nga kino ng'ayinamu obwo 10,000 ne mugaa kyekiri muno tabu okyegeera bulungi abantu nabazunza olunaku lulamba ni kati abantu asooka kulabako naga wayi kiri kiti omusajja ali atya sente weeri obola bantu kati abantu omusanga kukuba naawa gundi wagwamu wati oddamu n'obalagako anda kati kiri kyenkugambye nti nze kyenayagala nakikola nabagula amaaso kati mmwe mumanyi ontegera bulungi kiwazimba kiba tekifa tekirina wekifiira lwa nsonga nti kakati essaawa zino Simon oli muntu muzibu wakuwalula mu bintu by'otategeera okyegeera bulungi oli muntu muzibu wakuwalula kubanga walabako omusota gwakulumako nomanya nti guluma bwe guti oba ntegeera bulungi guluma bwe